share of our cut. Sega isha nga video chuka subscribing or liking ato sharing. Njaka kuongera ku bintu bina. Bintu bina. Ebisobola kusobola okulabira nti omusajja ono ddala kituufu ali mu mukwano nange. Tugenda okutunulako olwaleero bina byokka. Kubanga abantu abasinga babuzaabuzi kusobola n'omwagala waabwe naye ng'obuzaabuzibwa. Atumayo oba ddala kituufu ky'agamba oba alimba oba kugamba bituufu. Olabirawo ng'obuzaabuzibwa kati njaga tutunuulire ebintu bina. Byoyina okwesibako ekisooka obudde omusajja akwagala alina okuwa obudde munne mu budde omwo mugira muno n'okulunda omuntu omusajja n'akulunda buli woddawodda nga woddawadda naye kiba kitundu kukwagala omuntu akwagala alina okuwa obudde nga w'omwagalira w'omufunira munnange nno nga newabeera ng'ali mu meeting oba ng'ali ku mulimu nga munnaye obudde w'omwagalire so omufuna era ng'ayagala nnyo okubeera w'oli omuntu akwagala alina okuba w'oli essaawa bina oluva ku mulimu n'amanya nti emirimu giwedde obudde obuddako buba bwa mwagala wange tetufuddeeyo oba muli bafumbo oba just muli baagalana so obudde kintu kikulu era weetegereze ennyo ggwe omwagala wo gw'olina munaye akola atya obudde akuba bwenkanawa bwe muba naye mbeera ki gy'abeeramu kubanga omusajja ng'akwagala munnange ebyo mubuuza mbu omusajja nnunda munna ebiseera ebisinga kuba kwagala kubanga teri kireeta bbuba tasobola kukubuubira nga takwagala tasobola kukola bbuba nga takwagala omuntu akola bbuba yo yakwagala so weetegereze ennyo ggwe bubwa akola atya ekintu ekyokubiri sente abantu abasinga bagenda bagamba weyogera ku sente bannange singa oyigiriza abakazi okwagala ennyo sente no bino ebintu bitambula bibuki okwagala n'essente bitambula bibuki tewali kyawukana ku kinnaakyo omuntu ng'akwagala olina okumanya enfuna ye ennyingiza ye atereka atya asavinga ki ki ekiri ku akawunti sente zitambula zitya soogera ku sente zokka zino ze muwa abakyala wabula omuntu ng'akwagala olina okumanya buliko omwafuna sente oba n'engeri gy'azisaasanyamu n'engeri gy'aziterika munnange nno olaba omuntu ng'akwagala ebiseera ebisinga akawunti ze zonna osobola ozimanya omuntu ng'akwagala osobola okumanya buli pulojekiti yonna gy'atandika mu bulamu bwe kitegeera kubanga akwagala oli mukyala we oba oli girlfriend kikkirize kigaane omusajja kasita akukweka kweka bwafuna sente azibayira mu ttooyi bwafuna omusala yeebuzaabuza bwafuna omusala dda weebase manya waliwo akabuuza waliwo kitali kituufu ky'olina okutereeza ky'olina okutuula naye ne mutereeza okitegeera manya waliwo ekitagatta bulungi kubanga omuntu ng'akwagala omusajja ng'akwagala buli kiki ekiba kikyo ekiki ekyo ekiba ekikyo ekyokusatu famire obadde okimanyi nti nno kobeere girlfriend oba mukyala mufumbo omusajja ng'akwagala oba tonnamugamba nti muno egenda ontwala ewammwe oba kankutwala ewaffe yasooka okutwala okimanyi omusajja ng'akwagala bwe bamukubira essimu oba waba waliwo okumanyagana oba waliyo ki oba waliyo ki nga tugende ffenna obadde okimanyi nti omusajja ng'akwagala maama we wamukubira essimu akugamba jangu oyogeko ne maama wange famire ye wemukubira essimu obadde okimanyi ajja kugamba jangu oyogeko ne famire yange waaba ayina omuntu yenna gw'ayagala okusisinkana nga bafamire ngaobadde tomusisinkana nga kugamba jangu tugende omulabe okimanyi nti buli wootambula omuntu oyo aba akwanjulayo nti bannange bwe mukyala wange kubanga akwagala naye nno munnange bweweezuula nti omusajja gw'oli naye bwemuba mutuusa ewantu asooka n'agamba ayimirirawo mala okwogera noono then wamala okwogera naye n'agamba oyo omulaba abadde awo oyo nno sisita wange oyo nno omulaba abadde awo abadde simanyi kazino oyo omulaba abadde awo simanyi biki manya waliwo ekitali kituufu mwegendereze manya waliwo ekitali kituufu ky'olina okukolako oba ky'olina okunoonyerezaako n'omanya ensobi eri luddawa obuzibu buli luddawa era nfunyeemu ntya era nnyambiddwa ntya okitegeera ebyo ebintu tulina okubitunuulira ennyo kubanga omuntu akwagala taliiko ebyo ayinza okwanjula ne gy'otasaanira kwanjulwa abeeyuka naawe buli wamu kasa kiba nga kimwetaagisizza ensonga eyokuna essimu
munnanga omuntu nga akwagala ekisooka omuntu nga akwagala tasobola kukweka password oba olina okuba nga okimanyi kuba akwagala omuntu nga akwagala wakwata essimu tekimwetagisa kwekweka wadde okimanyi nti omuntu nga akwagala omukubira essimu ngaali ku mulimu nebaba ali mu meeting asooka baba meeting munindemu maama wabana ankubidde mukyala wange ankubidde wadde okimanyi omuntu nga akwagala wabayogera ku ssimu buli amubuuza nti obadde kinagamba sooka olinde mukyayoga ne maama wabana obadde okimanyi nti omuntu nga akwagala essimu ye nebwakusanga ngaogikutte teyeesikaamu obadde okimanyi nti omuntu waaba akwagala talina kyakweka mu ssimu ye.